Okay. Tugenda kuba tugitandika. Eno bagise Grace the Pastor's Daughter. Ekitundu ekisooka. Ne bagamba nti firimu ya Mutabazi Ronald. Naluwanga Alaisa ojja musanga mu firimu eno. Era nga yakulembedde abazanyi. Eno firimu tuze tugiranga ebbanga eriwera. Naye finally olwaleero olw'ekisa kya Katonda emaze n'efuluma. Ne bagamba nti obudde ya Moses nayo ojja musangamu Mutabazi Ronald. Ate nga ye director waayo w'okuntiko. Ne mu firimu eno mwali Nakachwa Zamzam. Ne tugenda kuba tumusanga, tugenda kuba tumulaba. Kati mu kutandika twatandika ku maka agamu. Waliwo omwami yakeera ali mu kusoma Bayibuli, ekigambo kya Katonda. Abakyali awo? Yes, good afternoon. Essimu ye neevuga. Twavayo ne tudde eno. Good afternoon. Good afternoon, how are you? Tukyali ku ntandikwa. Hey, I'm fine. Kakati ono I'm watching just. yabuuza muganda wonno nti okola ki nti ndi mukola akafirimu. Hello, brother. Where? Kati blaza ebirowoozo byonna biri ku TV, biri ku firimu. It is very interesting. Yamugamba nti kafirimu kano kankutte ebirowoozo kubanga kalungi. About love. Yamubuuza kwogera ku ki? I'm learning how to love. Tikwogera ku mukwano era nze gwolaba saawa zino ndi mu kuyiga omukwano. Brother, what is the name of the movie? Kyowaayo w'Oluganda erinnya lya firimu bagiyita batya? And break my heart. Nti firimu bagiyita And Break My Heart. And broke my heart, yes. Olw'okuba nti ebirowoozo byali bigenze yamala ate n'akisobyamu nti And Broke My Heart. Ate nga firimu eri And Break My Heart. Ketwakomayo woono ng'ava ku ssimu. Bwe lyogenda yamugamba nti nkyaliko waka sinaba kuvaayo. This time she's supposed to be at church. Yagamba nti ono omuwala saazi nalina kuba ng'agenze ku kanisa. Ndaba obudde bugenze. I'm expecting this couple to be at church by now. Nsuubira omugenyi okujja wano. Ate nga nalibadde ngenda ku kanisa kwe kuyita Grace. Grace muwala wange. Where are you? Oliwa. Please, you are disappointing me for sure. It is. Tate yagamba nti disappointing nze. Be at church by now. Essaawa zino olina kuba ng'oli ku kanisa ate okyali wano. Yes, Dad. Grace ng'avaayo nti yes daddy. Are you fine? Yamubuuza oli bulungi. I was chatting. I was on WhatsApp. Yamugamba okola ki nti mbadde ku WhatsApp mbadde ku simu nga njogera n'emikwano gyange. For church. Okay. Tata kujja mugambe tigenda weeteeketeeke ogende ku kanisa kubanga nze n'omugenyi gwe nsuubira wano. Genda weeteeketeeke oyambale ogende ku church. Mugira mutandika service nze bwe najja nga maze okugera n'omugenyi ono nja kubasangayo bambi yanguwa. Honestly, I don't know what. Twakomawo eno ono bamubuuza nti emifirimu gy'olaba etegeeza ki oba And Break My Heart kitegeeza ki? Read for me, explain about love. Yagamba nti osobola okunnyonnyola okwagala kye ki? Anti ogambye nti oli mu kuyiga omukwano. You know the meaning of And Broke My Heart? Nti omanyi ekigambo And Break My Heart kye kitegeeza? Kati ono yamugamba nti okugyako nga nsomye mu dictionary bwe nsobola okuwa meaning yakyo oba kikitegeeza. Listen, can you stop watching that? Yamugamba TV eno osobola okugijjako. Tukyali ku ntandikwa jjukira. Bagise Grace the Pastor's Daughter. Ekitundu ekisooka. Kakati gwe bagambye agende yeeteeketeeke. Yes, Daddy. Bassebo ne bannyabo yalwawo. Tate n'amubuuza nti owaayo kyakola kyeyo. Agamba nkwegedde bambi yanguwa obudde bugenze genda ku kyaki. Tukyali ku ntandiko bassebo ne bannyabo. Kakati ba tukyali awo. Grace. Jagala wekanye. Oyo mwana wa musumba akagoye. Chovola babagiyita Grace the Pastor's Daughter. Tata yamubuuza nti gwe biki byoyambadde ebyo? Ko
mwana daddy tondaba nga ndi smart ondaba akateeteeyi taata yamugamba tokigeza kugambye eddayo mangu okyuse engoye ezo nga sinaba mbaleemu bbiri yanguwa genda okyuse mangu engoye. Grace yawulira obusungu n'agenda akyuse. Ono yagamba simanyi kyekituuse ku muwala wange. Mugambye akyuse engoye naye alaga tayagala kukyusa. Bassebo ne banyabo firimu bagiyita Grace the pastor's daughter oba muwala w'omusumba. Kati ono bamugamba bw'oba tosobola kujjako TV eyo owulirize biki bye nkugamba, jjako TV mangu gano njagala kumanya remote ogitaddewa. Kati kyeyakola yakwata remote n'agijjako. Ono n'ayomba n'agamba lwaki yeko firimu yange gye ndaba. Mbadde ndaba firimu yange ng'anyumirwa ate ogijjeeko. Ono yamugamba okuva ku makya teri mulimu gw'obadde okola. Oli awo otudde butuuzi toyagala kujjako TV. Oyagala kulaba bulabi firimu. Bassebo ne bannyabo oluvannyuma ennyo Grace yakomawo n'ekiteeteeyi ng'akyambadde naye nga munyiivu. Kino ekiteeteeyi enkola enkadde. Taata bwe yamulaba yasanyuka n'agamba mwana wange awo nkulaba bambi engeri gy'oyambadde kati nungi. Naye Grace katulabe firimu. Taata yamugamba nti mwana wange tulwano twogeremu nti ekyo ky'oyambadde kaakati olabika bulungi. N'amugamba nti olaba mwana wange ennyambala yo esobola okubulira enjiri. Twakomayo wa bano. Ono yamugamba nti okuva ku makya gwe owutaba bulabi firimu teri kyokola. Kati n'amugamba nti kyenjagala okole njagala ogende ku ssomero oddeyo ku ssomero. Give me reasons why I should go back at school. Ono yagamba seta akudda ku ssomero mpa ensonga yonna lwaki mba alina ogenda ku ssomero. Okere ku makyanzi omusajja omukulu ngende ku ssomero bankuba embundireeti bakulabire nga abalunda endiga. Yamugamba tomanyi kusoma lwaki ogamba teweetaaga kudda ku ssomero. I know how to read. Yamugamba nti okusoma nkimanyi okuwandiika nkimanyi olw'okuba ng'ombuza ekigambo unbreak my heart kitegeeza ne kinnema tekitegeeza nti simanyi kusoma na kuwandiika. So imagine if I not going to school. Yamugamba nti kakati senga nali sigendangako ku ssomero nga simanyi kuwandiika simanyi kusoma olwo wali badde ongamba ki neesonyiwa mangu nvaako. Bamuyita Jowero. Ono yamubuuza nti tompa kitiibwa ng'oli mu maka gange oyagala kunziramu bw'otyo kugambye odde ku ssomero ngamba toyagala genda ku ssomero weeyita ki mwana gwe Jowero? Gw'omanyi kimu kyakulya nakwebaka toyagala kusoma toyagala kwoza toyagala kakati taata yagamba muwala we nti buli lwoba nga ogenda tambula ng'omwana w'omusumo olina okwambala engoye nga ddala ziraga ekyo kyennyini ky'oli ng'engoye ezo olina okwambala ng'omuntu yenna bw'akulaba amanyira ddala nti ddala oli mwana waani oli mwana w'omusumba. Jjukira nti oli mwana wa musumba. Bassebo ne bannyabo firimu bagita pastor's daughter oba Grace muwala w'omusumba. Oyo ye musumba ate oyo ye Grace. Kati firimu eriko abo ababiri nga lwaki totuula n'ogiraba ogeza n'ovaawo. Yes. You are putting on very well and they love that. Tata yamugamba toyambadde bulungi. Njagala ogule engoye nga ziringa bwe zityo. Ne wankwadde olwembadde lukadiyekadiyemu. Naye ngenda fune ssente ogende ogule engoye eziringa ng'ezo mwana wange ofaananye bulungi. Tata yamugamba nkwagala nnyo mwana wange. Genda ku kyaki. Mutandike service ngenda kujja mbasange. No, that is the fact. Kakati ono Jowero bwe bamuleka ewaka talina mulimu gwakola. Tasobola kwoza sowaani, tasobola kusiimula nyumba, n'esowaani gyeyaliddeko agireka ku mmeeza. Kakati ono yamugamba nti mpulira nti abamu ku bagagga b'omu kibuga muno mu Kampala
tebalinyako ku ssomero yadde n'akatono naye ate bagagga gwandi yagamba nti nze okubeera omugagga nina kubeera nga ngenze ku ssomero onamugamba nti omanyi nti entuuko zaffe za njawulo n'amugamba nti kituufu entuuko zaffe za njawulo naye bw'abanga omugagga omu mu Kampala muno teyasoma naye ng'ate mugagga nange ina okukkiriza nti yadde sigenze ku ssomero naye nja kugaggawala yamugamba nti sizze wano okukaayana naawe kubanga ndi mukuluwo ate ndi mu maka gange Joel yagamba bwe mbanga nkunyiza nsaba onsonyiwe tugenda maaso Grace the pastor's daughter ekitundu ekisooka kakati Grace bamusindisa agende ku church batandike service. Ladies and gentlemen, mu kiteeteeyi kyekyo tukyali ku ntandikwa bassebo ne banyabo. You have to choose two things: to leave this house. Ono yagamba muganda we Joel nti bw'obanga tosobola kugondera oba kuliza bye nkugamba njagala osalewo ebintu bibiri. Yes. Either ove maka gange ogende oba si ki ogende oddeyo ku ssomero. Joel yagamba kiri okay. Munaku bbiri kirowoozeeko. Think about it. Yamugamba kirowoozeeko munaku ezebbiri ze nkuwadde. Munaku bbiri nja kuba maze okukirowoozaako nkuwe ekyokuddamu. I said no. Yagamba nti baaba ndabe firimu yange nti nedda. Washing the plates. Fuluma ogenda oyoza ebintu. Genda osiimula ennyumba. I don't have. Siina budde bwa kukaayana naawe. Yagamba baba mpuliriza. Bangamba nti okoza ebintu okusiimula ennyumba egyo mirimu gy'abakazi gy'olwo bw'agamba. Kanamugamba nti bwe wasula mu nnyumba singa sigirongoosa yandibadde nga kasasiro. Katulira Joel ku magezi ga Joel amangi oba amatono yagamba nti bafuneyo omukozi nti abo abakozi bamugamba nti abakozi abo balayisi nnyo. Naye bannange Joel tukyatandika. Look at you. What's up? Kati Grace aba akyatambula ng'asisinkana mukwano gwe. Mukwano gwe Hana olwamulaba yatandika musekerera. Hana, I tell you. Yamugamba Hana nkubuulire toseka. What dad did to me. Tomanyi kitaata wange kyankoze. I'm going to church. Nze gw'olaba ngenda kanisa. Had forgotten. Because your father is ono atandika mujenga nti mpozi taata w'omusumba. Muli balokole n'aseka. Even explain to you. Yagamba simanyi na bwenyiza kikunyonyola. Don't tell me you're going somewhere with this. Yamujenga namuga atongamba nti olina gy'olaga ng'oyambadde ekintu bwe kityo. See me. These are the clothes that I have to wear. Nti taata wange ze zino engoye zaayagala nyambale. ono Hana kyakola Grace. Katugende maaso ne firimu. Kakati Joel oluvannyuma lw'okumulemesa okulaba ati firimu ye bamugamba asalewo mu nnaku bbiri either adde ku ssomero oba si ki ave mu maka ago mu nnyumba ya sisita we agende anonyewa awala wagenda okuba ng'akola ki ng'abeera. Kati kakati ono yetalina wakulaga kwe kusalawo agambe nti owaayi bwaba nnemesiza okulaba firimu yange teri kyakola. N'akwata bucket n'agamba owaaye kankolekoleko ku mirimu sina kyakola. Kati ye mu ndowooza yo jjukira agamba bamugamba nti emirimu gino egy'okusiimuula okwoza ebintu okufumba nti emirimu gy'abakazi. Era yawadde muganda we ekirowoozo oba amagezi n'amugamba nti bafuneyo omukozi amukolerenga ku mirimu kubanga bamugamba nti abakozi abo abakola ewaka oba batuyamba mu maka gaffe mbu balayisi. Tugenda maaso ne firimu. Bagise Grace the pastor's daughter basabo ne bannyabo. Olunaku lwa leero lwekafulumye. Firimu eno
ngenda kuba nina abantu bengenda okudedicatingira era nsaba mweteeketeeke nja kuba mmamenya omukoomo olw'ekisa kya Katonda. Don't you know that we have things to do instead of wearing this? Ono amugamba nti gwe Grace, What can I do? gwe tomanyi tulina by'okukola Get some. okuddawo oyambala ebintu ng'ebyo bisiimuula. I have an extra dress here. Yamugamba Grace, nina olugoye olulala. Kati njagala weekanye Grace. Taata we yamugaana okwambala akateeteeyi ke. Kiki yakola? Did this. Hey. Hana amugambye nkuwa olugoye olulala. Do you know what my N'akwata mu bulago n'agamba olaba. sent me back Kiki ky'abadde ategeeza? this rag? Yamugamba taata wange Can see here. yayagala nyambale ebintu bwe biti. That is disappointing. Kirimu n'ebituli amazima agenyiriza omuwala omuto omulungi. Lwaki taata abanyambaza ebintu bwe biti? Yeah, what can I do? Tukyagenda maaso. Firimu eno nabagambye ngenda kuba ngiweereza abantu. Asooka ku lisiti yange bamuyisa omusumba Nansubuga Catherine. Ndowooza oli Saudi eyo. Musumba nkwagala nnyo, weebala okuwagira, weebala okutwagala, weebala okunjagala. Kati Joel Okolo bambi teyalaba firimu, enkeera teyalaba firimu, yatulako ebweru n'abeera ku ssimu. Sisita bwe yakomawo ne banyumyanyumyamu ng'abantu abakulu. Yamugamba ndowooza leero olabye ekiri mu nnyumba. Nayozeza amasowaani n'ensiimuula, buli kimu nkikoze nti weebale nnyo mwana gwe. Ti kati oli musajja wa buvunaanyizibwa. Ekyo kirungi ky'okoze. Bulijjo kye mba njagala okole. Amazima gennyini bassebo ne bannyabo okubeera n'omuntu nga takola mulimu ewaka, nga yayagala kulya na kunywa na kwebaka. Ekintu ekyo kimenya nze kyali kintuuseeko. Kaakati ono sisita yamugamba nti nnyingidde mu nnyumba naye ate TV yange nga sigirabye. Bassebo ne bannyabo, No. TV ya sisita I have to go tulabe firimu. because these days. But tell me what's going on. Last time we last talked that you told me that there is a program of a party. Kaakati wulira Grace, oyo nno taata we yamusindisa agende ku church ng'agamba alina omugenyi gw'asuubira ofuna, obudde bugenze batandike service, yajja kujja abasange naye akyali mu kkubo. Joel agamba tiye bwaza okusekuma kya TV ya sisita we teyagirabye, n'alowooza sisita yagitutte n'agitwala agitunde. When I woke up, I actually didn't mind even about the TV. Nze saafuddeyo na ku TV. Nze olwazuukuse ne nkola emirimu gyange nga bulijjo. It was coming to me. Zibadde zinaterekwa ya ssaawa 6 lwe nategedde nti da firimu, I mean TV teriiwo. Where is your TV? Joel, where is my TV? Baatandika okaza Joel. Ne njagala otule fesi ya Joel. Bwe bamubuuza TV eri laba amaaso. Omanyi omuntu alina kyakweka tatera kwagala akutunula mu maaso. Joel yagamba nti TV yo simanyi gye yalaze, nze sinagitundako, tompayiriza nkulaba sisita. Omanyi Joel alina ebigambo. Joel, TV yange wagitunze. TV yange ani agambye? Ono yamugambuliza sikimanyi. Kaakati ono yamuliramu. Jjukira mugambye bali balina programu ya pate ng'amubuuza etuuseewa, najja amuliremu. Ono yamugamba gundi ebintu byo by'olimu sibyagala, oli muwala muto, oyambala gagoye agabi. Kati Grace check 1 2 ng'ajja adda mabega eri. Njagala olabe abaana abawala akagoye kennyini ke baamuganye, bassebo ne bannyabo. Grace omwana w'omusumba yajjamu kiri ekigoye n'agamba n'akikasuka eri. Joel, where is my TV? Joel, where is my Check
Do I know? I don't know where your TV is. I can't see. Now you have become a star. I call you a star, a chief. I call you. Check 1 2. Now, Tukyagenda maaso. Yes. I woke up in the morning. I just started my routine work. I started Joel, mopping. The Joel I know. The Joel I know. Check 1 2. Joel TV yange njagala. Sold my TV. Munsonyi olwaka kayiseemu. In my way coming back, they have told me that you have sold that TV. Kakati ono yamugamba. Hello. Toli mu kwegaana tewetunze TV yange. Ne bwe mbadde nva ku mulimu nagwe nsisinkanye. Kakati bino abinyumiza Joel. Buy here. Abadde ava ku mulimu n'asanga omusajja ono wa ku kyalo wa ku kitundu ng'akutte laptop naye nga laptop gy'akutte I know very well. efaanana y'ono omukyala Joel is not your bamuyita Charity Macklin original names. You bought from Joel? Yamugamba nti laptop eno nva gigula wa Joel sigibbye. Is it your Kono linda kondabe ng'ogikwatira yiyo. Open it. Let me see. Gigamba kandabe laptop eno. laptop? And even your brother. Eno laptop yange. Kakati ono omusajja yamugamba nti omuganda wo nga mulungi. It's long time ago. Ti Joel namumanya bbanga ddene nnyo. Seriously? Which business do you have? Yamubuuza nkolagana ki I came gy'olina ne Joel. Joel is a student. and even he's selling all things. Wuliriza kati Joel Even the TV is already. yagamba ono omukulu Seriously? Yeah. n'amugamba nti nze ebintu bya waka mbitunda The TV. Joel. kubanga nina gye ndaga. You are selling Bassebo ne bannyabo house. You are going. TV bagitunze. Yeah, I left him there. Joel TV yagitunze. Kati ebyembi omukyalo mu kifo ky'okwata laptop yate ne yadduka n'agenda ewaka. I'm suggesting that's Laba Joel bwe yeekaza. That TV for me. Watunze TV yange oli awo weekazaakaza. Okay. Kaakati tuvaayo. Now, Ono yamugamba nti kaakati nkulaba tikyukamu nkulabe mwana gwe ati obadde mubiri ebigwe. nti obadde oyambadde ebigo ebifaanana obubi. What my dad is doing to me. Nti taata wange muna ebintu byampisamu byantama On 5th. lwakuba sina kyakola. Yeah. There is a lot of boozing going to be done. Wuliriza. There will be Katono yamugamba nti ngenda kuza omwezi 5 happiness. tugenda ku pate. In court. Wagenda kubeerayo amazina, wagenda kubeerayo okunywa omwenge na buli kintu kyonna ky'omanyi. Leave my house. Oyo ye mwana w'omusumba gwe babigamba I don't ate nga naye musanyufu. no, what do you want? Kaakati ono yagamba Joel Please. ti ssaawa eno mbaleemu 2 eyokusatu nga tennawera Okay. si kyayagala kulaba maka gange. I don't have where to. I don't. Joel yagamba siina gye ndaga. Sisita ng'ayingira mu nju. I mop this place. Joel yasigala agamba nti ennyumba saagisiimudde. Kwata ensawo y'onviira. Like this. I don't want to see. Saagala kulabako va wano. Genda. Agise Grace. Muwala w'omusumba. This lady has chased me out of her home. Kati luvannyuma ennyo nga bamugobye. Where am I going to? Yagamba nti omukyala namaze okungobya mu maka ge. Wagye ngenda okubeera. Omanyi osobola okubeera n'omuntu nga alina favors zakuwa naye nga toziraba nakugambako n'ogaana. Kati bassebo ne bannyabo Grace Where am I going to? gwe basindise ku ssomero ali ku bbala I was tired of gwe basindise ku church sorry using me, telling me to wash utensils as if ono ali mu kubirowoozaako I'm a man. nti ndi musajja aŋŋamba otya okwoza ebintu. Kati Joel olukebe atayagala kusoma atayagala kola ng'alaba Grace ng'amuyita. Grace ono yavuddeko nga bamugambye agende ku church. Obudde bugenzi bagende batandike service. Aweda ali ne Hana mu kkubo. Kati aba ne Joel amuyise. Yamugamba tuulirako awo. Grace teyali mubinga naye atuula. Ne gwe bagambye bagende batandike service ddala. Yagamba nti nze Joel bampita Joel. I'm Grace. Grace. Nono namwanjula nti nze Grace.
tukyagenda maaso nti ng'olina erinnya eddungi kono weebale kusiima munnange. Yamugamba mbadde nsaba ompeeyo akadde njogereko naawe katono. Kati Joel talwawo yamugambirawo nti munnaye nkulabye n'enkwegomba era nkwagala. Mbadde nsaba tubeere ba mikwano ate nnyo. Oyo atayagala kusoma, atayagala kola mirimu, omulabi wa firimu kuva ku makya paka kawungeezi agamba nsaba mbeere mukwano go. Just tubeere ba mikwano. Oyo gw'olaba ayinamuko kasente kubanga yatunze ebintu by'omu nnyumba, ebintu bya sisita. Kati yamubuuza n'amugamba nti okubeera mukwano gwo kineetaagisa okuwandiika ebbaluwa esaba okubeera mukwano gwo. Yamugamba kambeewo amazima gy'oli. Nkwegombye bwe nkulabye, nkwegombye onfaanidde malayika era nenkwagala. Thank you for loving me. Grace yamugamba nayanza okunjagala era weebale okusaba kubeera mukwano gwange. Yamubuuza ondaba neetegereza bulungi. Ndabika ntya mu maaso nti olabika bulungi nnyo. Oli mulungi nnyo. Nti neegombye enviiri zo then n'emimwa gyo egyo obusiizeemu bunyumidde. Yamugamba nti enviiri ze weegomba ssente, emimwa gy'olaba okunyira n'akagoye kano kitegeeza ssente. Byonna nze okubeera obulungi bwe nti kitegeeza ssente. Bw'oba ng'onjagala ddala ng'oyagala obeere mukwano gwange mpa ssente. Ndowooza okitegedde kikyenjogera. Gwe bayita Grace muwala w'omusumba. Tukyagenda maaso ne firimu yaffe. Kati Joel yamugamba nsaba ku namba y'essimu. Grace naye engeri gy'atali mwangu yamugamba nti enamba oba ogyagala gisasulire, nti mpa kaashi saagala byakumbuzaabuza. Kati Joel oba yamulimba ki? Omanyi oyo Joel ayina ebigambo. Ndowooza yamugamba ngenda kwa mobile money n'ateekamu enamba y'essimu. Kati luvannyuma ennyo yamugamba kebera ku ssimu yo. Laba kasimayiro akali ku Grace yajja amuwehaaga. Grace emyezi 6 gyetooloola. Ebya firimu obimanyi. Bassebo ne bannyabo tugezaako okulaba ebintu ebimu ebibeera mu bulamu oba mu maka g'abasumba. Abamu si bonna. Kusoomozebwa ki kwe bayitamu nga bo? Bintu ki ebibeerayo gye tutabeera bye bayitamu? Olumu bassebo ne bannyabo tetwagala sabira basumba baffe era ffe tulowooza nti bo bali bulungi, ate bambi nabo basajja batu bakazi batu balina okusoomoozebwa kwe bayitamu. Tugenda maaso. Nabagambye firimu eno bw'oba oyagala okugiraba osobola otugobera ku TikTok. Teekamu ekigambo HP Films Yugi ojja kutulaba. Ku YouTube ojja gisangayo. Teekamu ekigambo HP Films Yugi, subscribinga, likinga, commentinga. Mukama ajja kuwa omukisa. Kakati mwana muwala ono Hana oluvannyuma yakubirako Joel wayiseewo emyezi 6 n'amwaniriza n'amugamba soko gye ewange. Yamubuuza naye oli bulungi? Oyamugamba ndi bulungi. Lwaki omubuuza ebibuuzo ebyo byonna? Ndabika ng'omuntu alina ebizibu. Lwaki omubuuza oba ndi bulungi? Okay, I don't want to say abnormal, but kakati bassebo ne bannyabo Joel oluvannyuma emyezi 6 Joel yali akyuse. I am very fine. Yagamba ndi bulungi, sirina tabbu yadde.
batambula bagende banyumye. You won't tell me that Uganda is everywhere. Like she went telling everyone Kakati me out of her house. Hana yabuuza Joel n'agamba Joel, It's not about byempulira nti watunda ebintu bya sister wo biri bitya. Just me. Koli sister wange yangoba. why? Lwakuba natunda just ebintu by'omu nnyumba. I am so grateful. Yagamba ndi musanyufu nnyo Because I was tired of her. kubanga yangobye It's me to wash it. oba kubanga yangoba. Me to mop the house. Nali nk'oyo okukozesa emirimu okusiimula ennyumba, And wash clothes. okwoza engoye zange n'ezizo okwoza ebintu Girls. ng'abawala. You stay at home the whole day. Yamugamba Joel, For what? tosobola siiba waka. Sisita onagenda ku mulimu n'akola n'akuma onaakusanga ng'okyatudde No food. nga tewali mmere, tewali kintu kyonna kyabadde kukolebwa, Everything is dirty. When you nga buli kimu ekiri ewaka kikyafu ng'ate osibye ewaka, osube nti sisita wajja kuva ku mulimu atandika akola emirimu egyo. My sister. I told her we should look for a maid. Yamugamba nti nze nagamba sisita we namuwa amagezi Yes. tunoonye omukozi n'agaana. my dear, Listen. How can really a girl finds me a man Katuwuliriza, honest Joel agamba nti omuwala who's mopping the asanga atyanze omusajja omukulu omulungi and besides, nga ndi mu ngoye enjoza nga ndi ku bintu masowaani nkuuta. you sold everything in the house. Yamugamba lwaki kaakati How could you wakutte ebintu by'omu nju ebitali bibyo without permission? n'obitunda nga tokimanyi nti ddala si bibyo. Other things in the house. Tugenda maaso. Let me get this clear. Yagamba kambeko kyembuuza. Went on this whole Ky'ogamba sisita wange I saw yagenze ku kyalo kyonna ng'agamba buli omu buli gw'asanze nga bwe natunda TV ye n'ebintu eby'omu nju, village. nga bwe sikola mulimu gwonna ewaka. All was just Era emyezi 6 buli muntu akimanyi nti natunda ebintu by'omu nju. she's a lady. Just okutunda ka TV ne ka laptop ne ka fridge n'akafaliso, You're like a ekyo kimuluma. Listen, I sold them because I needed the money. Kati n'agamba like you. nti oli mubbi. Joel n'agamba nti siri mubbi kubanga natunda bya sister wange ate naye neetaaga ssente. So the laptop Kati nze sabba for my sister. temumpaayiriza. Laptop was not for my sister. Laptop singa teri ya sister wange nandibadde siri mubbi. For my sister, that's why I sold them. N'engeri gyeri ya sister wange ate nga ye mukulu wange, A thief You became. kyovula nagitunda siri mubbi. in your own house. It's not your house. Wuliriza, It is my sister's It house. is. yamugamba nti osobola okubba mu nnyumba eyiyo, Okay, Joel. kubona ennyumba siyo, ennyumba ya sister wo. Do is to work. Ate n'ekirala ebintu tebyali bibyo. Me apologizing. Katonda yamugamba genda omwetondere. Joel n'agamba tekisoboka, She needs me more than I need her. aneetaaga nnyo n'okusinga nze bwe mwetaaga, Wait on her wedding day. era ajja kunkubira essimu, You have to go and apologize. linda ku mbaga ye. Oh, they will look for a muko to give the chicken Wuliriza, to give me up. Joel agamba Apologize to me. nti olw'okuba ye baamuzaala mu famire You're getting married. nga ye mulenzi yekka ali mu bawala, You have no work. nti bajja kumwetaaga Dates. era balina omukolerera, Will some nti era yadde sisita we yamugoba naye olunaku lumu ajja mukubira essimu Sense. kubanga bajja kumunoonya ng'omuko nga balina okumuwa enkoko Come to you. nga ye muko yekka aliwo. Praise me. Wulira amagezi ga Joel. why not? Joel is 38 years old. Yagamba nti nze gwola nina emyaka 38, Other than you. kitegeeza ndi mukulu I'm the era nkusinga. but not you. At your age, what can you advise? Gye mugamba toddamu nakumpita ku myaka gye wekyoyinza okuŋŋamba. A man, a woman. Bamuyita Joel. It's me to advise you. Firimu agita Grace Pastor's Daughter, Has all ekitundu ekisooka. man. Yagamba nti nze alina okuwa amagezi, Because of your. n'ekirala gw'oli mukazi tolina magezi g'oyinza kumpa. When you are a thief, you don't Kati gw'omubbi gw'atayagala kukola mirimu, advise. Will you give me? magezi ki gw'oyinza okumpa? And next time, if you don't have what to tell me, Omulundi ogudda kuba tolina byakuŋŋamba. Yamugamba toddamu kumpita. Firimu. Kaakati tudda ewa Grace. Grace naye ebintu bye. Jjukira emyezi wayiseewo 6. Joel aba atambula ng'alaba omuntu akoona dansi, ekamba linda kono ninga mumanyi. Kwe kugyasa embere. Ono ali bize. Tamanyi kyekigenda maaso. Ono kyakola nga gyayimirira. Ogenda okyuka.
yalaba Joero n'amwetegereza. Jjukira yamusaba enamba, oba enamba yamuwa rongo namba, oba yamukola kisimanyi, kubanga ate feesi gyamulaga kati ate nga bibayoka n'abasanyufu sikitegeera. Yamugamba nti lwaki ongoberera, nti nzikiriza Grace nkunyonyole. Yamugamba Grace tongoba nkwagala n'omutima gwange gwonna, Grace nkwagala, nkwegomba buli kiseera, nsaba ntwala mala obulamu bwange bwonna nga ndi naawe, era nsaba obeere maama w'abaana bange. Tugenda maaso. Yamugamba weetunuulire, laba biniigi na by'oyambadde, emyezi 6 Joero ssente yaziteekawa, akyazirina, yafuna omulimu oba tagufunanga. Yagamba bambi nsaba ompe ekifo mu mutima gwo, mbeere mukwano gwo, obeere mukyala wange. Yamugamba nsaba oneetegereze, ntunuulira ku bulungi bwange, nkulaba onyirira, ofaanana bulungi, mpulira nkwagala. Kati yamubuuza kiki kino? Eno saati gye nyambadde, zino ngoye just oba nfaanana bisobola okukyusa. Grace kkiriza bambi, obeere mukwano gwange, obeere mukyala wange, era obeere maama w'abaana bange. Grace yamugamba nti bw'oba onjagala nina akakwakkulizo ke ngenda okuwa, bw'onooba okikoze kye ngenda okugamba awo nja kukwagala, ate bwe mba njogera njagala osirike ompulirize bulungi. Yamugamba mpita Linda Grace, ndi muwala w'omusumba, bw'oba ng'onjagala kkiriza Yesu Kristo abeere omulokozi wo. Ke kakwakulizo kamuwadde. Joero yamugamba kyonna ekyetaagisa ngenda kikola, kasita okkiriza nti ogenda kunjagala. Nti kaakati osobola okumpa akahaaga nti twaliza muli ebisaati, twaliza muli owunya entuuyo. Bwe bayita Joero. Grace agambye Joero nti bw'oba ng'onjagala, oyagala nkwagale, genda olokoke, oyetule Kristo abeere omulokozi wo. Naye atava okumubuulira enjiri, abadde abuulira enjiri, abadde akola ki? Yasigala ayomba nga yeemulugunya. Omunaku sanga oli mu mirembe gyo, oli mazina go, najja atandika okwasamira, nziramu n'enkulaba. Naye amugambye nti alokoke, bw'anaalokoka agenda kumwagala. Kona dance Grace. Bamwise Nalwanga Alaisa. Nalwanga Alaisa, original names. Ataina stress. Nabagambye firimu eno. Tugenda maaso. Twaddako eno wansi mu ghetto Kamoocha. Kati firimu eno nabagambye nina abantu bengenda okuba nga njiweereza. Musumba Nansibuga Catherine wawedde. Waliwo omukyala mukwano gwange, God's love Kisache Monica. I love you so much. Webale nnyo okunjagala, webale nnyo okubeera mukwano gwange. Mukama Katonda abankolera obulungi. Kati twadde eno, waliwo omwana muwala yali akonkona ku luggi. Oluvannyuma gwe yali akonkona kwe kuggulawo n'ayingira mu nju, n'amwaniriza n'amuwa kahaaga, n'amugamba nsanyusa okusinga, naye tugenda tuleka ebweru kubanga nsonyiwa okutuuza bweru, kubanga munda ebbugu mulingi. Omanyi omusana gwakanye ennaku zino. Ono yasanyuka n'agamba nsanyuse nnyo okukulaba. Yamugamba nti baako ky'oŋŋamba, baako ky'onnyumiza mwana gwe, nkubidde akasimu nti nzije speedi. Ne ŋŋamba mukwano gwange badde ki? Yamugamba gwe okyali ku ebyo. Twina party after party. Kati Joero mukwano gwe no wansi mu ghetto ze Kamoocha yamukubira essimu n'amugamba jangu tusisinkane.
Joel yajja What's new? n'amubuuza kipya ki ekiriwo. Tukyali ku ntandikwa era nga tugenda maaso. My hair. Kati yagamba nina obuzibu, About that. mbadde njagala genda kusiba nviiri zange. Get at fall. Tell me, girl. Ono yamugamba Some trees. sooka olindeko katono mbeeko kye nkuleetera tunyumyemu nga tulina kye tukola. Do you know what I've been going through? Ono yamugamba You don't know what I'm going through. tomanyi ki kye mpitamu. Now you are going to be happy. Amufunidde omulimu. So you know that. Yeah, I know it. But there's something that happened. My sister chased me out from work. Kati n'amunyumiza n'amugamba Sina bundi wako. nze gwolaba sisita wange Kati yangoba ewaka that job. era sina bulungi ssente okulya nze alina okwerabirira kwegamba buli kimu Joel yalina okyetuusaako. Yeah. This went. This morning. I made it and I put it in the fridge. Katono yamuleetera akajuyisi ne banywa. Who told you this? I know you as a party girl. N'amugamba bulijjo nkumanyi ng'omuntu agenda mu pate buli kiseera atamanyi bintu byakufumba nakola juyisi. Party, I know how to make friends. Yagamba manyi okufumba, manyi okoza engoye, emirimu gyange gyonna nga bw'omanyi ngikola ng'omwana ow'obuwala. But I didn't have what to put on. Kati yamugamba nti balina kapate Let me get a surprise. ke bagenda ogendako ng'ennaku z'omwezi Talking someone. 5. You mean I'm going? Njagala ojjukire ne Grace bamugambye ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi gwe tutamanyi waliyo pate gye bagendako. So Kati ono yamugamba nti munayo omulimu gwe nakufunidde. his boss, he told him, Nina mukwano gwange someone. nabadde mugambye njagala mulimu. So he called. Nankubira essimu n'aŋŋamba That's the reason why I called. ngende nkole. Naye ono omukulu bwe yatuukayo ng'omulimu gwe bamuyitidde nga gwetaaga omuntu eyasoma ate nga ye tamanyi Luzungu. Kaakati ono bamuleetera akateeteeyi. Baali bamugambye nti bagenda ku pate ng'ennaku z'omwezi 5 naye n'agamba talina kyakwambala. Ono amugamba nti kakana nakuyiyiriza nga mukwano gwo. Yagamba situka mpeka haaga. Essanyu bambi lyali lingi. Najja akatunuulire. N'agamba bambi weebale. It's a real surprise. N'agamba mazima gennyini kano kabadde ka surprise oneewunyisiza nnyo. Ne bajja batoosinge ak'okunywa akaabwe. I thought that I didn't have what to put on. Anagamba nti mbadde neeralikidde nga mmanyi sina kyakwambala Oh yeah. ate nga n'enviri zange oziraba zeetaaga kutereezaamu Here's our post. ng'ate sente zange ze nnina ntono. Things. Yagamba nti eyo posta But we ebito bye tugenda okubeera and awagenda okubeera pate that's the party. pate eyo ennaku z'omwezi nga 5 This is it. omwezi gwe batayogera. I knew. Ono yasanyuka yagamba nakitegedde nti akateteyi kano ojja kaagala kubanga ebbanga lye tumaze ffenna Because I want to manyi biki by'oyagala ne by'otayagala. change it. Do you know why I've been lost? Ono yagamba munne n'agamba manyi ki ekibadde kimbuzizza Like ever since I left my sister's. ti okuva lwe nava ewa sisita wange Where do you stay right now? obulamu bwange si bwangu. Someone, but Yamubuuza nti obeera wa? Joel yagamba mbeera ne mukwano gwange naye ate naye amalako emirembe. I thank God I met you. Ono yagamba nebaza Katonda nakusisinkana. I'm loving friend. Oli mukwano gwange anjagala. He's stubborn. Oli mukwano gwange afaayo. Which hopes that I used to think. Nge nali nkulowooleza edda nga ndowooza ali omuntu ow'enkwe. Nkitegedde nga bambi Nice. si ky'oli ng'oli ddala oli muntu mulungi. I love this acting style. I love Yagamba njagala nnyo ebintu by'ogenda ku pate buli kiseera. Naye akasente ke katera okunsalaasalayo. that party. Oh, Kaakati oyo mwana muwala ayagala nnyo ebintu bya pate naye akasente for something. katono. This part is gonna be. Kati oyo munne ye You know what? akasente akaweza oba akajja wa simanyi. Is just go. It's going to be wow. That's real. Yeah. Yamugamba nti gwe kakana Everything is buli kimu kigenda kubeera kirungi. am I supposed to call him oba nina ogenda Joel yagamba nti kaakati omulimu guno gwe nfunye kugendayo leero? omugago oyo I prepare my ŋŋenda ddi okola work.
yamugamba nti gende waka kwetereza oyambale bulungi weetereze twalirayo. ojje nze ngenda kutwala Let me first go and prepare myself. ti kale kangende waka neeteeketeeke Then I come oluvannyuma nzije nga yasima. then ontwale ku mulimu. Yeah. Bamugamba nti genda naye bw'oba okomawo When you're looking for a yambala bulungi kubanga guli omulimu gwa bbeeyi. Nange mbadde ngwaga naye obuzibu bambi saasoma ebitabo bitono. be patient. Bamuyita Mr. Wi-Fi Working. aka Musa. Kubanga kati Tugenda maaso jima ekivula mbadde embuze. era kanziremu mpereze firimu eno omuntu omulala. Life is not easy. Sister Betty weetegedde oli musumba oli mukwano gwange. Then I come back. nkwagala nnyo Sister Betty. Waliwo Spe, Sister Spe, Kiwumulo Spe. Kafirimu nkakuweereza era naawe nkutumidde nnyo nti nkwagala nnyo. Tukyagenda maaso. Firimu bagise Grace the Pastor's Daughter. Kantwala omukisa guno okwebaza abantu mwenna abatuwagidde ne mutuwa ku ssente zammwe ne mutuzaamu amaanyi ne mutusabira. Omanyi Yesu bwe yali agenda yagamba abayigirizwa be nti mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri. Yatusindika kubuulira njiri naye teyagamba nti mugende mukole crusade, mukole door to door, mukole street preaching. Kikyentegeeza buli kyonna ky'osobola okukola nga kibuulira njiri kikole. Era naye gwasobola okuwagira ababuulizi b'enjiri mu ngeri yonna kikole. Joel. Era Katonda akikuweramu empeera. Kati oluvannyuma lw'ebbanga Mate. Joel aba atambula yasanga Hana No wonder. n'amugamba nti nze gw'olaba Yes, it's me. nva kubuulira enjiri. It's the last mate. Ti ebbanga libadde gwanva kuba twasisinkana. Yes. Listen, how are you doing? Yamubuuza ogamba otya? No problem. I'm very fine. Siina buzibu naye ndi bulungi. Much for the gift of life. Joel yagamba Don't twebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu. you were born again? I am born again. Kaakati Hana n'abuuza Joel Yes. ti ddala walokoka? Reason why you're dressing like that. Kono nalokoka. Oli amugamba kyova oyambadde bw'otyo kati oyambalako oyambaddeko bulungi. Ono yamusekerera n'atulika n'aseka. You're starting to behave like those. Ono yamujeega ntandise kweyisanga ababuulizi b'enjiri abalokole. I've come to know one thing. Joel yagamba nti ntegedde ekintu kimu. And do everything you Osobola okukola ekintu kyonna mu nsi muno. with girls or boys. Osobola okwebaka n'abakazi oba abasajja. There is no life anywhere like the kind of life that we have in Jesus Christ. Yamugamba nti tewali bulamu bwonna walala obulinga obulamu oba obusinga obulamu bwe tulina mu Yesu. Truth and life. There is Ti Yesu ly'ekkubo ge mazima era bwe bulamu. where Tewali kkubo ddala. everything. Buli kimu nkikoze. Sorry? Ono yajja amukwateko. N'agamba Joel tubanga omusujja gulinye ku bwongo. I'm fine. Ono n'amugamba ndi bulungi. You know the other kind Are of you life. listening to your words? Ono yamugamba n'ebyogera obitegeera. I was Otegeera nti byogera tebiriimu magezi. who is talking to you right now is a changed person. Joel yamugamba nti omuntu ayogera naawe leero Joel, now, muntu yakyuka. where do you stay? Si kyali oli omuntu gw'omanyi amubuuza obeera wa? I am staying at my home. Nti kati mbeera mu maka gange napangisa n'enju. My own home. Jjukira Joel ono. Yes. To be with a home. Twasembayo omulaba ng'ali ne Hana ng'amukwana. Yabo. Hana n'amugamba nti bw'oba oyagala nkwagale My life. njagala olokoke. You don't know. Okkirize Yesu abeere mulokozi wo. It was a miserable life. Joel yamugamba Time I could put my head down. nti temmanyi biki bye nali mpitamu. I could have scaring dreams. Buli lwe neebakanga wansi Chasing after you. nga nfuna ebirooto eby'entiisa. You dream of birds. Like Oloota ebinyonyi, things. oloota ebintu bingi. Yafunanga ebirooto eby'entiisa. Bo baamulabanga misana naye nga yabanga ali mu maziga. Amaziga gaalinga ku mutima gwe nga tasobola kinyonyola muntu yenna. Ebyo abinyumiza Hana. Bye byalootanga. Aloota ali mu lwimbo, mu bafu, aloota anyumya n'emizimu, aloota afuuse sekeretoni. Bye bintu byalootanga.
oyo Joero byali mu kunyumya. Anyumiza Hana awawamuka nga eddoboozi limugamba tewali ssuubi wano. My life has completely changed. Yagamba nti okuva nafuna Yesu Kristo obulamu bwange bwakyuka. Those kind of things you're trying to do are for those aged people. Ono yamugamba nti ebyo ebintu byogezaako okukola ebyokulokoka At your age, byaba abantu abakadde mu myaka. I thought you got a Kati gwe emyaka gyo ddala king ogamba otya mbi walokoka. with things. Tugenda maaso. Kakati basebo ne bannyabo. Grace olwagamba Joero Seeing over. okulokoka. I'm not understanding. Joero Did someone ddala yagenda n'ayatula. know that I'm Naye ng'ayatudde Look at yourself. kubanga yali ayagala Grace amwagale. Sleeping, you're Ekyomukisa omulungi sleeping, you're awake. Joero Katonda yamukwatirayo ng'abasinga bwe tulokose. I'm the Abamu twalokoka kufuna bintu. one. Abamu twalokoka kuba batugamba onolokoka ojja kulinnya ennyonyi. And why Naye mwattu wondering like that? tetwalinnya nnyonyi you know the joy. naye ate tuli balokola ate twalokokera ddala. Tugenda maaso ne firimu. When mad, Kati Joero aba ali awo olunaku olwaddako when look at someone who's ng'asanga omwana ow'obuwala. Omwana ow'obuwala amewunya agamba Joero bagambye oli mulalu That you're naye ate kijja kitya ng'ate onyirira ofaanana bw'otyo. this, that you're still alive like that. Omwana agamba ninga aloota obeewanzuukusa. I ran mad. Ani yagambye nagudde eddalu? Who told them? Ani yabagambye? Told you that I ran mad? Ani yagambye nti ndi mulalu? Mother and the friend conversing about you that Yamugamba nawulidde maama wo n'omukwano ne mukwano gwe nga banyumya nti wagudde eddalu. Najja amunyumize bwe yatandise. Yagamba abadde alina waali ng'azanyira mu mazzi. Akakuba kaali kaakakya. Waliwo omukyala eyali awo ku mabbali ng'ayeekuba ebifaananyi. Byonna bye tulaba byanyumiza Joero. Grace, the pastor's daughter, ye firimu. Muwala w'omusumba. Bwe tuba tulaba firimu nga zino tulina kubaako n'ebintu bye tuyiga. Tulina kubaako ne bye tuyiga ffe abalaba firimu eno. Tukyagenda maaso. Tandika Services Uganda Limited bagamba nti bakola deliveries wano mu Uganda. Olina ekintu ky'oguze wano mu Kampala oyagala bakikutwalire mu district ki? Kigenda Kisoro, kigenda Arua, Masaka, Kagadi. Mu Uganda wonna ng'olina by'oyagala otwala tuukira ba Tandika Services Uganda Limited bajjako bakitwambuza bulungi beesigwa. Ate gwe ayagala hotel bookings naawe osobola batuukirira. Gw'ava ebweru ova Dubai ova mu America ova Qatar kyonna gy'ova ng'oyagala emmotoka ezikukima ku airport oba ogenda bweru oyagala emmotoka ezikula ku airport, Tandika Services Uganda Limited bajja kutambuza bulungi. Gwayagala ba videographer abalungi, abakwasi b'emikolo, bakatumwa, ba MCs, aboogezi, Tandika Services Uganda Limited. Weetaaga ba dancers, ogenda kola music video, oyagala abazinyi bakumbagayo ku mukolo gwo, Tandika Services. Enamba yaabwe ojja kuba ogiraba, nja kuba njigabaawo maaso basebo ne bannyabo. Kaakati ono omuwala bino bye tuli mu kulaba byanyumiza Joero. Olwona lugeera lunyumiza Joero nti abadde akyayimiridde awo ng'azanyira mu mazzi. Nakyala n'amugamba sooka ojja onkube ku bifaananyi kubanga nze ndaba bye naye kubanga nkozesa kamera eno ey'omu maaso tebinyuma. Kwe kujja amukube. okubaako nga Sirema kwebaza abantu mwenna abatuwagidde, abatuwadde ssente, abayimidde naffe mu ngeri emu oba endala. Basebo ne bannyabo tusaba era tusabira ddala Katonda ayinza byonna abagabirire era abawa omukisa. Ffe nga ffe tetulina kye tuyinza kubawa
okujjako gamba nti mwebale mwaba tufudde kye tuli newankubadde nga wetulaga tetunaba kutuukawo naye tujja tuuka tulina omutindo gwe twetaaga okuleeta tujja gutuukako mweyongere otusabira mweyongere okutwagala mweyongere okutuwa ku ssente tukyagenda maaso katono yakwata essimu n'abaakugwako yamugamba gyebaleko n'agamba kaleba gwakubidde mukyala kwe kujja amugambe n'amugamba oŋŋambye nti nkulindeko wadde eddakiika ntono nnyo naye ate ndaba nindidde ddala sikulaba ng'obudde bugenze obudde buzibu bugebusemberera okuziba ate n'enkuba yatonye empewo nnyingi wano nandikusabye bambi oyanguweko tugenda maaso bino byonna akyanyumiza Joel oyo omwana muwala yanyumya bwe byatandise lwaki Joel bagamba nti mulalu oluvannyuma bwe yali alinze yamala n'atuuka bamuyita Nalugo Margaret original names kakati ono yamugamba nina ebintu byenjagala okwogera nawe kugamba naye simanyi oba wafunye emmere owalidde bulungi era simanyi oba weetegese okuwulira amawulire amalungi amawulire gengenda okugamba ono yamugamba nina kyeyala okwogera nawe okugamba naye simanyi sooka onkakasa ombuulire nti weetegese yamugamba nsonga eno ekwata ku mutabaniwo oyo naye mawulire mabi omanyi omuntu alinga ayagala okugenda naye nga tayogera yamubuuza nti mutabani wange oyo yafudde oba waliwo obuzibu bwonna ono yagamba mutabani kigwoyogerako ye yamugamba nti Joel abadde ki yamugamba maama tonaba kitegeera nga kibi nabadde ntambula ku kkubo nensanga Joel mutabaniwo nga Joel yagwa ddalu ono yakuba omulanga kati noono weyawuliridde ti Joel yagudde ddalu ate onagamba nti bwe mpulira ebintu ng'ebyo bye bagambye ate nempulira nga nenkulaba ng'onyirira bw'otyo mba sibitegeera naye ti maama we yabyogedde gwe bagambye. Understanding me, I'm thinking you ran mad. How can you say that I ran mad when I'm normal? I'm okay. Yamugamba nti nze ndi bulungi va kwabagamba nti nagudde ddalu. Ono yagamba nti neewunya abantu engeri gye bagenda nga bagamba ti omuntu yagudde ddalu ate ng'omuntu mulamu. Tugenda maaso. Lwaki omuwala ono yeewuunya? Lwaki bagamba Joel yagudde ddalu? Ensonga lwaki bagamba Joel yagudde ddalu? Kubanga bamusanze ku kkubo ng'abuulira enjiri. Ebiseera ebisinga bw'olokoka abantu batuyita balalu. Ebyo mubimanyi mwali mubirabyeko. Twakomawo ewa Grace yeebase. I want to thank you so much for this time. Kati Joel, thank you for budde bwakumakya akeera kusoma Bayibuli. Lord, I pray that as I'm going to read your word, yagamba nti Mukama nsaba nga ngenda kusoma ekigambo kyo. You speak to me through your word. Nsaba oyogere nange okuyita mu kigambo kyo. Word is a lamp unto my feet. Nti ekigambo kye etabaaza eri ebigere byange. Pray that you open my spiritual eyes. Nsaba ayi Mukama ogulawo amaaso gange ag'omwoyo. Ono Grace gye yali akasimu kaavuga. Obudde bwali busembedde okukya bali bukedde. Yakamutinga. Yagamba nti gulawo amaaso gange nsobole okulaba. Era ogulawo amatu gange ag'omwoyo nsobole okuwulira. Kiki olina okugamba emutima gwange? In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Father, even I read your word. Titata nga nsoma ekigambo kyo. To me, King of glory. Yogera nange. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Holy Spirit, I welcome you. Omwoyo mutukuvu nkwaniriza. Teach me. Jangu onjigirize. In the name of Jesus. Jangu onsomese mu linnya lya Yesu. Amen.
Amina. Hello. Grace yakwata essimu oluvannyuma lw'oligwe eryamukubidde okumulemerako. Tugenda maaso. Oh, please, leave me to sleep. Yamugamba naye lwaki temundeka lwaki tondese ne neebaka. Why did you wake me up? Lwaki okeera kunzuukusa ku makya kuno? Abantu mwabaaki? Asifu tolina byakkola. You will call me later, please. Yamugamba ojja kunkubira. Ndeka neebake, ndeka mpumulemu. Tugenda maaso. I'm reading the book of Luke, chapter 10 and verse. Yagamba nti soma Luka. Start from verse. Essula ya 10. Luke chapter 10 and verse 19. Luka essula ya 10 n'onyolwa 19. But the previous verses. Ennyiriri zisooka. Disciples one day came to Jesus. Abayigirizwa ba Yesu bajja eri Yesu. After preaching the gospel. Nga bava kubuulira enjiri. Praying for the people. Nga basabidde abantu. Were healed. Abantu ne bawona. Demons and the demons obeyed them. Emizimu ne gigudduka ne gibagondera. Until the Bible says when the 72 disciples returned. 19 lugamba nti abantu 72 Lord, bwe bakomawo eri Yesu. The demons obey us. Ne bamugamba nti okimanyi nti emizimu gituwuliriza. Yes. You allow me to sleep. You'll call me late. Yamugamba nti ndeka neebake. Ojja kunkubira edda. Okay. Pastor's daughter gye tuli mu kulaba. Okay, bye. Ekitundu ekisooka yamuggyeko n'amugamba weeraba. But Jesus looked at them. In verse 18 he said, yes. Olunyira 18 Yesu n'abagamba. I saw Satan fall from heaven. Nalaba Setaani nga kuva mu ggulu ng'ekimyanso. In verse 19 he says, look. 19 Given you authority over all the power of ntiraba mbawadde amaanyi okulinnya ku misota n'enjaba zonna ez'obusagwa scorpions. n'emaanyi gonna ag'ekizikiza. Grace. Look at this foolish man. Yagamba laba omusajja ono atalina magezi. Destroying my mood this morning. Ayonoona enkya yange olunaku lwaleero nga nkubira obusimu butalina mugaso. Yesu alina obusungu. Some people doesn't have what to do. Abantu abo batemulina byakkola. Us in the mornings. Mukeera tuzuukusa n'obusimu nga temulina kimutugamba. Essimu agira jasa. Grace. Anyway. Yagamba okay. And nothing will injure you. Tera tewabenga ekinabakola obubi. Verse 20 Jesus said to them. Olwabiri Yesu n'abagamba. Because evil spirits obey you. Temusanyuka kubanga emizimu gibawulira. Rejoice because your names. Naye musanyuke kubanga amanya gammwe gawandiikiddwa in the book of life. Mu kitabo eky'obulamu. Rejoice because your names. Musanyuke kubanga amanya gammwe of life gawandiikiddwa mu kitabo eky'obulamu. Lord, I thank you for this. Grace yasaba. Thank you for waking me up when I'm still alive. Webale kunkuuma nga nkyali mulamu. But God. Naye Mukama. Why am I praying? Yagamba lwaki naye nsaba. Last week I was praying. Week ewedde nasaba. I asked God to give me money, but nensaba Mukama ampe sente nkole enviiri. Nene saawa zino tannaba kuzimba. Kyokka nkyamusaba. Oyo bamuyita Grace. Thank you for your. Tulaba obulamu bw'abalokole ab'enjawulo. Ono Joero ne Grace. Joero. Thank you because olwamugamba alokoke. You love. Kubanga lyagala Grace. Bambi bwe yalokoka. Yalokokera ddala. I pray even as I'm getting out to preach your word. Yagamba nti nsaba nga nfuluma ogenda okula ekigambo kyo. Leka kikome ku mitima gy'abantu bo. Kyogere eri abasajja n'abakazi taata. Wagamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri. The Great Commission. To disturb my moods. Okuntawanya butawaanya. No, I'm not going to pray now. Yagamba sigala na bisabayo. Yes, God, you're there. Seated. Gwe Katonda oli eyo otudde. They're worshiping you. Ffe tuli bize tukusinza. Suffering. Tukuwa ekitiibwa. Why? Kyokka ffe tubona mula lwaki? Lwaki totujjukira? Grace yeemulugunya. Abantu. Bassebo ne banyabo. I desire to see people coming to Jesus. Yagamba nti njayaana nnyo okulaba abantu bonna nga balokoka nga bajja eri Yesu era nga bategeera amazima.
tukyagenda maaso. Omwami Mutukuvu yagamba nkulembera olungamya ebigere byange olungamya amagenda gange. Leka abantu bonna Mukama benasisinkana balokoke. Ekisa kyo n'omukono gwo binkulembere. Ogende nange bonna wena ngenda otambulira. Obulungi bwo n'ekisa Mukama leka bineetooloole n'obukuumi bwo bwonna mu linnya lya Yesu. Yagamba nti weebale taata kwe kujja akube mu ngalo. N'agamba haleluya. Man, I didn't know that you're so selfish like that. Grace agamba ti Katonda sikutegeera maani nti oli bw'otyo. These things are not easy to understand. Ti ebintu bya Katonda bino si byangu bya kutegeera. Just are busy worshiping, praising. Bamalayika bakusinza bakutendereza. Holy, Holy Father. Mutukuvu mutukuvu taata. Suffering. Naffe tudda ne tukusinza. Hospital. Kyokka ffe tubonaabona. Mikwano gyange mukwano wange ali mu ddwaliro. Tewali ssente. Nedda Katonda ku luno sijja kusaba. Yabigaana. Bamuyise Grace nga Pastor's daughter ye firimu. Akatono ng'amaze osoma Bayibuli bambi. Yajja ayimbemu nti Mukama oli waggulu eyo osaanidde okusinzibwa. Basebo ne bannyabo, omuntu yenna gw'olaba ayinza okuba ng'akoze ebyebyenkana bitya. Ne Bayibuli egamba nti newankubadde ebibi byammwe bifaanana bitya asobola okutulongoosa. Gy'oli yatandika nga mubi, tulaba ng'obulamu bwe bambi butandise okukyuka. Ategedde Katonda. Era basebo ne bannyabo, omuntu oyo gw'olaba ng'akola ebibi bifaanana bitya, tomusalira musango, wabula musabire, kubanga ekiseera kibe kinaba kituuse tomanya ngeri gyagenda kulokokamu. Gy'olwo yalokoka kubanga yali anoonya laavu, yali anoonya mukwano. Ate n'omukwano tegwali gwa ddala, gwali gwa bulimba. Naye Katonda ojjudde ekisa n'okusaasira eyatumanya nga tetunabaawo. Bayibuli egamba nti ayagala omuntu yenna okulokoka n'okutuuka otegeera amazima. Joero basebo ne bannyabo yalokoka. Yajja afuna akasimu alina gwe yakubira. N'amugamba Mukama Yesu yeebazibwe. Wasuza otya obulamu buli butya? I'm fine by the grace of God. Tindi bulungi lwa kisa kya Katonda. Olya n'enjogera ya Joero yakyuka. Grace yaganye osaba. Najja yeekoleko yekubeka make-up. Yakowa stress. Tugenda maaso. Yajja yeetunuulire n'alaba nga ddala kyekyo abakubi anyumye. Now I want to make it, I'm going to preach the gospel. Ono yalina gwe yajugera naye n'amugamba nti olwaleero sijja sobola ku bitwali twateeseza, kubanga ngenda kubuulira njiri era sawa zino nfuluma. Disappointing you. Nti nsonyiwa okubanga sikutuukiriza ekyo kye twakanyizaako. Ne mukwano nina ogenda mbulira enjiri kubanga mpulira ku mutima gwange nga Katonda ngamba okugenda mbulira enjiri. Tugenda maaso. Ono Grace ye akera kwekuba make-up. Yeah, I am obeying God's voice. Yagamba nti kino kyenkola sikikola ku lwange, Really, I have. naye ngondera ddoboozi lya Katonda. I desire to see people's lives. Era agamba nti njayaana I desire to okulaba obulamu bw'abantu banno living their lives. nga balokoka, nga bawaayo obulamu bwabwe eri Yesu. Tugenda maaso. Grace ng'amaze okwekolako alina akasimu ke yakuba. No, I'm sorry. Ono yeetonda. Okay. N'agamba kyekale tewali buzibu. Okay, please. Nsaba kunsonyiwa bambi. Yes, see you soon. Nkulabe, tujja kulabagana. Thank you. Weebale nnyo. Good day. Beera n'olunaku olulungi. Tugenda maaso. Amen. Amen. Bye. Yamusiibula n'amugamba weeraba. Grace yali ku simu
ebyokusaba yabiganye. Yagambye ssebo Katonda yali emitiibwa, bamusinza holi hozana oli waggulu eyo oli wa kitiibwa, yali ali mu masanyu mbubo babonaabona eno ku nsi. Tugenda maaso, tugezaako okulaba ebintu ebyenjawulo, tugezaako okuyiga ebintu ebyenjawulo. Grace bw'omusanga mu kkubo nga yeekozeeko, tosobola kikiriza nti asobola okulya muwogo oyo omusiike ate nga yasuzeewo, era ne bw'omumugulira ayinza okuyomba. Tumiddeko abawala abali bwe batyo nga bwe weggalira oli ekikomando, naye bw'ofuluma mu bantu n'otulaga nti oli wa kilaasi. Bambi temunyiigira, njogedde mazima. Tugenda maaso. Kaakati nga wayise akaseera, Grace yagendako ku kyaki, era ku kyaki gye yagenda yali ayiga kuba nnanga. Tugenda maaso. Ku luno yagenda ku kyaki, era bw'atuuka ku kyaki n'atuula n'atandika kola ki? Okuba ennanga. Ng'omwana w'omusumba alina access ku kanisa, alina ebisumuzo bya kyaki, wonna waayagalira asobola ogendayo. Tugenda maaso. Abantu mwenna ng'olina kyoyagala okumanya ku firimu zaffe, ennamba yaffe eri 0747 512 041. Olina kyoyagala okwebuuzaako oba ng'oyagala kuwabula, ennamba yaffe eyo 0747 512 041 ye nnamba gy'oyinza okubako n'obaako ky'obuuza. Ne ka mobile money n'okateekako. Ennamba yange zaagikwata eri mu manyi ga Kisaaki Harriet. Tugenda maaso. Yagamba nti mbadde nkola practice za keyboard oba ennanga. Ono yamugamba nti mbadde ngenze nga nkola door to door evangelism, oba badde abulira enjiri eya mulyango ku mulyango, door to door mu kitegeera. Tugenda maaso. Njagala kusaba abantu mwenna wenna gwawuliza firimu ezo, genda ku YouTube, tekamu ekigambo HP Films, subscribinga, likinga era commentinge. Ono yagamba nakubidde essimu ku makya nga njagala kwogera naawe. I want to talk to you about your friends. Yamugamba njagala kwogera naawe Those of Jovia, ku mikwano gyo ba Jovia, rest. ba Rita They are not. n'abalala. Mikwano gyabo si balungi. You see, Sigamba nti sibaagala. you are born again. Yamugamba nti gwe oli muwala mulokole. Wouldn't want you to associate with them anymore. Agamba nti sandyagadde otabagane nabo nate, obafuula emikwano gyo nnyo ng'omulokole. Lwaki amugamba obutabeera na mikwano gye ba Jovia n'abalala? Tugenda maaso. Toyerabira ku subscribinga. They are bad-mannered people. Yamugamba nti mikwano gyabo Who are you? balina empisa embi, bajja kwonoona. Why are you laughing? Ono yaseka n'amubuuza kati ki ekikusesa? I'm laughing just I'm wondering why. Nti ndi mu kuseka kubanga neewunya obadde ki? The world. The Bible says you cannot mix light and darkness. Gy'oli yamugamba nti ekizikiza n'ekitangaala tebisobola kukwatagana. Grace yakyusa feesi. Yeah, obviously. Because I'm someone. Tugenda maaso. Okay. Grace, the pastor's daughter, ye firimu gye tuli mu kulaba. You see, light and darkness, these are two different things. Nti ekitanga n'ekizikiza You're the light of the world. bintu bya njawulo, era gw'oli kitangaala ky'ensi. Those girls, you know very well those girls, they like taking alcohol. Nti okimanyi bulungi mikwano gyabo banywa omwenge, bafuwa sigala, Weird. bakola ebintu bingi nnyo. Yagamba ekyo kimala, sirika. Grace yabogolera Jowero bwe yalokoka ebyaddala
yalokokera ddala. Gwe yalokoka naye ng'okyabisaagiramu. Bambi nkusaba Omwoyo Mutukuvu akuyamba akukwatireko olokokere ddala. Grace yamugamba va ku mikwano gyange. Bambi singa kisoboka beesonyiwe. Because you know a lot about God. Kati gwe yakaloka omanyi Katonda. I cannot just sit down and see you. Joli yagamba nti nze ng'owooluganda mu Yesu sisobola kujja n'entula ne nga nkulaba ogenda owaba. Ono yamugamba nti omanyi ki oba mbawulira njiri. Ono yamugamba kankusomereyo Zabbuli eno owulirize. Zabbuli essula esooka. Ngenda kusomera Zabbuli essula esooka mu King James Version. Agamba nti aweddwa omukisa omuntu atatambula kuteesa kw'ababi newankubadde okutuula nabo. Kati ono olunyiri wakubiri nti yeenyumiriza nnyo mu biragiro olw'amateeka ga Katonda era mu mateeka ga Katonda mwalowooleza emisana n'ekiro. Abawala abo kirungi ogenda n'obabuulira. Ono yamugamba nti Yesu Kristo yajjira abo aboonoonyi. I have to preach my friends to come to Jesus. Yamugamba kye kino ekiseera mwe ndina okubuulira mikwano gyange bajje eri Yesu. Olw'okuba wandabye ne Shakira ne Joan ne Jane ne Peter ne Samantha. Tugenda maaso. Ono alina gw'alinda naye gw'alinda tatuuka. Hana. Tugenda maaso. Joel bwe yalokoka bambi yatandika kulira nga alumwa ng'alaba Grace ebintu byakola nga si birungi. N'asalawo ayogere naye. Yamugamba juzi nali ntambula nabasanga ku kkubo nga muzina amazina amabi nga mwambadde obugoye obumpi ate gwe wali mu kitangala ebintu ebyo si birungi. Nti okubeera omulokole tekinnemesa kuzina. Tolowooza amazina obuzinyi gasobola okunnemesa okwogera mu nnimi nabadde nzina buzinyi. Ono yagambye nti okuzina tyandibala ekibi naye okuzina ezina ennyimba z'ensi ate ku makubo ng'oyambadde obugoye obumpi n'amazina ge mubadde muzina tegabadde malungi. Ono yamujeega n'amugamba nti olinga agamba g'otuuse mu ggulu kati oli Katonda katoyogera Katonda weerabire nti oli ku nsi weerabire nti nze yakubulira enjiri nze yagamba olokoke. And we shouldn't be, the Bible tells us not to yamugamba nti Bayibuli egamba be conformed to the patterns of this world. obuteefaananyiza mirembe gino egy'ensi. Born again, and at the same time you hang around with people who are not born again. Ti bw'obeera omulokole ate n'obeera n'abantu abatali balokole ne muzina amazina amabi ku makubo ate nga mwambadde bubi. No difference between you. Tewabaawo njala wakati wo omulokole n'oyo atali mulokole ate nga ddala tulina kuteekawo enjawulo wakati waffe abalokole n'abo abatali balokole. Era nze nga Joel sisobola kutuula ndabe ng'owaba neme kujja kwogera naawe okukyusa. Basaba ne bannyabo ebintu bino abasinga tebabyagala. Omuntu eyalokoka edda alowooza nti omuntu eyakalokoka talina kyayinza muwabula. Okay, sorry, if I've annoyed you, I'm really sorry. Yamugamba nti bambi nsonyiwa bwe mba nkunyiizizza. Neetonda. Grace yanyiiga. Naye ono bwe yali alinda oba ani gw'alinda atakwata simu. Okay, just giving him 30 minutes. Yamugamba kamuwe eddakiika 3 zokka. Bw'anaaba aganye eddakiika 3 ne ziyitawo nja kuba ngenda. Tugenda maaso. You think twice. Yamugamba munnaye Grace. Otherwise, lowooza nnyo. That group of young girls, ekitali ekyo ekibinja ekyo they are leading you to destruction.
bagenda kutwala mu kuzikirira. Ono batosobodde kubejjako. Tugenda maaso. Kakati Joel alina gye yalaga ng'avudde eri ewa Grace ne bamuwako okunywa n'akasabira. Joel bambi yalokoka ebyaddala. Tugenda maaso. Ono yamugamba nti Joel mbadde ndudde okulaba nti munaye emirimu gya Mukama waffe gyenva eyo wansi mbadde ngenze kuwulira njiri. Twakomayo wa Grace. Grace esimu, TikTok, WhatsApp, Instagram bye bintu bye. Kasita amala okwekuba makeup nadda ku ssimu. Oyo oba omumaze. Kati naye yali awo ng'ali ku ssimu. Ku church yavuddeyo. Kakati Joel yagamba ono nti abantu balina emputu tebaagala kulokoka. Oyinza okuwulira omuntu eddakiika 5, 10, 15, 23 naye n'agaana okulokoka. N'oba nga ayogeredde obwe n'omwegaira bambi oyagala okulokoka n'atakufaako. N'ogamba naye omuntu ono buzibu ki? Ono mugamba nti Joel olwo yaŋŋambye nti bw'ogenda okuwulira enjiri ogenda n'akambe n'okamuteka mu bulago n'omugamba yatula. Nti bw'aba tayatudde n'omugamba nja kuttema nja kusalako obulago. Era naye mu kifo kyo kubanga aba atidde okufa nakkiriza ayatule osobole ogenda omuviire. Joel yagamba nti munnange eyagambye ebyo teyakulimbye. Katuliriza Grace balina programu gye bakola ne bamubuuza taatawo taakugaane kwoli taata wange mumundekere nze mutegeera nja bitetenkanya mundekere mubinkwase temufaayo. Grace ono Joel agamba nti olunaku olw'ejjo ku makya nakedde ne nkwata Bible yange ne ngenda mbuulira enjiri. Ninawe natuuse ne nsanga omwana omuwala nga mulungi ng'alabika bulungi naye ng'ekizibu abadde akyali mutotomuko. Ekyasiro kyenza okunnuma ekyamazeemu amaanyi. Abadde afuuwa enjaga ne kinnuma ne mpulira obulumi ku mutima ne ngamba kansembere mbulira enjiri. Nabulidde omuwala ono eddakiika 15 ng'asirise nga tanyega. Bwe yamaze ne mubuuza wandyegadde okwatula Yesu Kristo omutwale omusebezi abeere mulokozi w'obulamu bwo. Omuwala yagaanye. Bwe yagaanye nakutakambe ne kamuteeka ku bulago ne ngamba gwe nnyabo. Grace yasibula munne n'agamba ebya taata wange mubinkwase mubindekere nze nja kumuyiiya. Ono yagamba omuwala namutaddeko akambe bwe yamaze n'ayatula senga saakoze ekyo abadde tagenda kwatula. Abantu bano betubulira enjiri bo balowooza tufunamu ate ffe tuba tuyamba bo baleme genda mugenda baleme kuzikira bafune obulamu obutagwawo. Oyo bamuyita Joel. Tugenda maaso. Nabagambye Grace y'ebintu bye Joel agamba nti n'obuli omuntu eddakiika 1, 2, 3, 4, 5, 10, 23 n'agaana okulokoka. Bo balowooza nti ffe betubuulira enjiri waliwo abantu abatuwa ssente ate nga tewali. Tubuulira njiri ya Mukama waffe Yesu Kristo tuyamba bo okulokoka naye tebaagala kulokoka. Ono yamugamba nti omuntu ogwo butaddeko akaso olowooza bakkiriza na mutima gw'okulokoka? Ono yagamba nze simanyi naye ekintu kyemayi kiri kimu kasita nze nkubuulira enjiri n'oyatula nga Yesu yagamba nti mugende musoma mubuulire enjiri eri ebitonde byonna. Buli akkiriza n'abatizibwa alirokoka. Lwakuba nti engeri gy'abuuliddemu si gy'alina okubuuliramu. Naye ng'omuntu eyakalokoka bambi
Katonda ajja muyamba. Genda mu Barumi. Abagenda kuyiga. Katonda yamugamba nti genda mu Barumi Romans oba mu Barumi essula ya 10:10. Romans. Bikula Bayibuli yawo mu Barumi 10:10 mbeko kye nkugamba. Kyeshamu. Tugenda maaso. Era yamugamba nti ekyo ky'okola bambi si kirungi. Ng'omubulizi w'enjiri si bwe tulina okola. Abantu bano tulina obakwata mu ngeri endala okusinziira Bayibuli bw'egamba. Ono yagamba nti Bayibuli egamba bw'eti nti omuntu bw'omuwula enjiri akkiriza n'omutima gwe era n'ayatula n'akamwa ke okuweebwa obutuukirivu. Yamugamba omuntu alina okukkiriza n'omutima gwe gwokka, omutima nga gwe gusazeewo, n'asooka n'alyoka aweebwa obutuukirivu. Era omuntu ono ayatula n'akamwa ke okulokoka. Ekirungi gwaguddeko bambi atandise okumuyamba okuba nga ategeera engeri gye babulamu enjiri. Kyovula abagamba olina kubeera n'ekkanisa obeere taata w'omwoyo nga taata yasobola okusumba n'akuyigiriza era olina okuŋŋaana nga wakalokoka naawe yalokoka edda oyigirizibwa ebintu ebisinga kubanga egyo olabadde amanyi nti ekikulu kya byonna ye muntu okwatula oba yatudde atya. Kyovula bayabadde akuteekako akambe n'agamba bw'otayatula ngenda kusalako obulago. Ono yagamba nti omuwula n'omugamba nti Yesu ali kumulya nga akonkona era bw'akonkona gula waayingire. Yamugamba nti omuntu oyo alina okukkiriza n'omutima gwe bambi nga yeesaliddewo n'ayatula n'akamwa ke n'alyoka afuna obutuukirivu. So si kumuteekako kambe n'omugamba lokoka. Yamugamba sisita wange sooka olindeko kyogamba ngenda nembulira enjiri omuntu n'agaana okulokoka kyogamba ngende muleke bulesi bwentyo. Yamugamba kituufu. Omuntu ate wabakkiriza okwatula awo muyamba ayatule. Ono yagamba nti bw'omuwula enjiri n'agaana tomuleka bulesi kubanga oyagala ekisibo kya Mukama waffe Yesu kyeyongere. Kati ono omuntu aganye okulokoka ky'okola teyaganye kubanga nti sigamba nti tayagala kulokoka naye amaaso ge ag'omwoyo maggale n'amatu ge maggale tegawulira tegalaba maaso. Wabula kyokola genda ku maviiviigo ofukamire omusabire. Oluvannyuma lwa wiiki emu tulina gye twadda ono ali kageemu. Tugenda maaso. Firimu agise Pastor's Daughter. Grace the Pastor's Daughter oba Grace muwala w'omusumba. Kati kulo musumba era alina mu maka ge ng'atudde akasimu ne kajja n'akakwata agamba halo. How are you? Nti oli otya ssebo Mukama yeebazibwe. I'm very fine. Yagamba ndi bulungi siina buzibu olw'ekisa kya Katonda. No, I'm not busy as such. Siri busy nnyo. I'm like I'm just at home. I'm not busy and Ndi waka siri busy nnyo. Okay. Nti kale. Okay, fine. Nti kale kiri bulungi. Okay. Nti kale. Yeah. This Tugenda maaso. TikTok. Let me see what is there now. Kati wali yamukubira. There is something. N'amugamba keberako ku TikTok na link gye nkuweereza ku kebera ku WhatsApp. Nkuweereza link eya TikTok obeko byolaba. Jesus Christ. Kati musumba bwe yabiraba. I cannot believe this. Yagamba kino kisobola kikkiriza. Is this one the one? Agamba nti yono. Grace. Yayitirawo muwala Grace. Yes. Grace nagamba kiki jangu wano mangu. See, come and see. What? Jangu labi bikino byendaba. Come here very fast. Come. Jangu mangu. Grace yajalingiza ng'atidde. You sit there. Tuula wano wansi mangu. You sit. Tuula wansi. Ng'amuwa akatebe. Come closer here. Sembera wano kumpi, semberera kumpi. Grace. What is this that I'm seeing on TikTok? Biki bino byendaba ku TikTok. Where? Wabaddewa. Waliwa. Can you answer me? Osobola okunziramu. Grace n'atya. Grace. Can you answer me? Osobola okunyanukula mangu. Kiki ekiri ku TikTok kino? What is this that I'm seeing here? Biki bino byendaba ku simu. Ku TikTok. Pastor's Daughter. Muwala w'omusumba. You told me you are going for the crusade. Yes. Wangamba ogenda crusade. Which is this type of a
dance that I'm seeing on mazina kigano genda ba ku TikTok ge mwabadde muzina. Is this what you have been doing at the conference? Kino kyobadde okola buli lwogera nonga ngeze conference nonga mageze crusade bino bye bintu byobera okola. Tell me. Ono yamugamba kaweddemu gwe. I don't want you to disturb. Saagala kuntawanya. What happened yesterday? Njagala omuleke ekyabaddewo ejjo. Grace bimwononekedde. Ate jjukira. Joelo yamuwoninga. Yesterday. What happened? Kiki ekyabaddewo ejjo? Mbuulira mangu. Grace yatandika kwemoolamoola nti olaba ejjo taata nsonyiwa. Can you tell me what happened yesterday? Yamugamba sookumbula ki ekyabaddewo ejjo. Anyway, I don't want to argue. Taata yagamba What is this that I'm seeing on my saagala kaayana nawe kikiro kyendaba ku TikTok. pastor's daughter? Muwala w'omusumba. The one who told me that is going for the crusade. Eyaŋŋambye nti agenda crusade. And this is what you have been doing. Era kino ky'obadde okola. Publish to everybody. Nga buli muntu yenna kati akiraba ku TikTok. Tugenda maaso. I was just called by someone to check what is happening on. Yamugamba nti waliwo ankubidde n'aŋŋamba nkebere ki ekiri ku TikTok. He is my daughter. Ogenda okulaba nga muwala w'omusumba muwala wange Posting new things like ya posting ebintu by'obuseegu bwe biti ku TikTok. Grace. Grace, It's a shame. onswaziza nnyo. Expected this from you. Kino mbadde sikusuubiramu. You have really disappointed me. Omazeemu amaanyi. Ono yali ku geemu ye kubanga ye muto. No, tell me, are you still born again? Yamugamba mbulira ddala oba okyali mulokole. Grace, Is this what you learn from church? kino ddala ku kanisa kyenkuyigiriza. Kyekino kyensomesa bulijjo ku kanisa. You have started copying things of the world, yeah? Otandise okoppa ebintu eby'ensi. Pastor's daughter. Muwala w'omusumba. I've never seen you drink. I saw you catching even a bottle. Sikulabako ng'onywa naye nkulabye ng'okutta ecupa y'omwenge ng'oli mu kunywa. Meaning you've been drinking. Oh, Ekitegeeza obadde onywa ng'omwenge buli kiseera. why are you carrying a bottle? Lwaki obadde weetisse ecupa y'omwenge ng'onywa bw'oba gwamba tonywa? Grace byamusukako. Grace. This is unbelievable. Yagamba nti Grace no tekikirizika. My friends have seen this. Bino ebintu mbirabyeko. You have put me to shame. Abantu bonna babirabyeko abamanyi ng'omusumba. In the name of Christ. Onswaziza. Era n'erinnya lya Kristo liswaziza. I want to see you anymore here. Yagamba seetaaga kulabako. Your things are good. Even Kwata ebintu byo. one kind of things are live here. Ove wano ogende. Grace bamugoba ewaka. Tugenda maaso. Musumba bambi olw'okuba nti alina abantu bangi abamugoberera abamukirizaamu ng'omusumba baabuulidde enjiri ne balokoka baasabidde ne bawona ekkanisa gy'asumba. Kino yali tekisuubira mu muwala we Grace. Era olw'obusungu obungi yamugamba Grace, kwata ebintu byo ove wano. Sikyagala kulabako wadde n'akatono. Hanna abaazunga yasanga Grace ng'ali mu birowoozo n'amutunuulira nga tamumalaayo. Grace. Yamuyita nti Grace, kiki ekigenda mu maaso? Ne Grace ebirowoozo byali wala. Kwe kumukwatako Grace kwe kuba nga zzengulu. Come on, Grace. What happened? Yabuuza Grace, mbuulira ki ekituuseewo? Grace, wait. Is he sick? Ono yamugamba taata wange nti taata wo mulwadde. Grace, is your dad sick? Grace, taata wo mulwadde nti aa. Is he in jail? Taata wo baamusibye, buzibu ki? What's wrong with him? Kiki ekimutuuseeko mbuulira? You... Taata ngobye ewaka. Yamugamba taata ngobye ewaka? Why? Lwaki? How? Kijja kitya? Tugenda maaso. Grace, let's go and apologize. Ono yagamba nti Grace tugende weetondere taata wo. Don't say no, please. Togamba nedda, wala tugende. If it Omwetondere. I pass near him, may end up chopping off my Grace yagamba nti singa maana ensembera taata wange ku busungu bw'alina like that. ayinza n'okuntemako omutwe.
tosobola musemberera kati. Hana ndeka. Guys, he's still your dad? Akyali taata wo tugenda omwetondere. Yes, he's my dad. Akyali taata nkimanyi. On him, but he's the one angry on me. Naye taata ye munyiivu gyendi, sinze munyiivu gy'ali. Okay. Let's go and apologize. Yamulemerako naga tugende tumwetondere. Apologize. Maybe we give it some time. Yagamba nti ekyokwetonda tukiwa akaseera kubanga taata munyiivu tasobola kukkiriza. But first, who do you think would have posted it? Yamubuuza olinayo omuntu yenna gw'olowooza ayinza okuba nga yatadde akavidiyo ako ku TikTok I don't know. oba ku social media. Yamugamba simanyi. N'asirikira ne babirowoozaamu bonna basale amagezi kyekigenda okuddako. Grace ng'ajjayo essimu. Abaako gwakubira. Hello? Yes, how are you? Yamugamba oli otya? I'm fine. Ndi bulungi nange. Yeah, I want to see you. Yamugamba mpulira njagala kusinka naye njagala otwogereko. Just want to talk with you about small. Njagala kwogera naawe obuntu butono nnyo si bingi teweeraliikirira. Okay. Yagamba kale. Waiting for you. Ngenda kulindira wali. Okay, bye. Kati kale weeraba. Tugenda maaso. Grace, who do you think would have posted that video? Yamubuuza, Adamu n'amubuuza. Don't tell me that you're suspecting something. Kyolina omuntu gw'osuubira. Yapostinze vidiyo nti kale. Ekitundu ekisoose bwe kityo bwe kigenze. Ekya Grace, the pastor's daughter. Mwebale nnyo okulaba. Tusinkane mu katundu akookubiri. Mukama abankuumire mweraba.